Wenjogerera bino owulirira bino ng'omukulembeze w'eggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine amaze okutuuka wali mu bitundu by'e Omoro wagenda okwetaba ku mikolo egy'okusiibula mukwano gwaffe jjajjaffe mukulembeze waffe Simon Tolit munnange yatuva mu bulamu bw'ensi buno n'abusiibula n'atulekawo era nga Simon Tolit agenda kuziikibwa olwaleero luno ennaku z'omwezi 8 omwezi ogwa Gatonnya wali mu bitundu by'e Omoro era nga omugenyi omukulu oba omukungubazi omukulu ye pulezidenti w'eggwanga eyalondebwa Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine era nga woowulirira bino woolabira bino pulezidenti amaze okutuuka mu Omoro era nga essaawa yonna emikolo gigenda kutandika egy'okusabira n'okusiibula mukwano gwaffe jjajjaffe Simon Tolit munnaffe eyatuvaako mu bulamu bw'ensi era n'atusiibula bw'atyo naffe leero tugenda musiibula mu kitiibwa ekigwanidde bingi tugenda kubanga tubikutuusaako tugenda kuba tubikuwa ekigenda mu maaso naye nga bwo kimanye nti omukulembeze amaze okutuuka wali mu Omoro era essaawa yonna emikolo gigenda kuba gitandika egy'okusiibula mukwano gwaffe w'omulamirembe Simon Tolit Mukama kuwa ekiwummulo eky'emirembe era akulamuza ekisa byonna ebyakusobako.